Oboma nyi teri wa NUP. Ngori musajja. Njagala onsange Kampala. Oleto obwenyi bwo mu face. Oba watu wonna mu Uganda. Loli mbulira. Loli kakasomu chusi. Ah, asatu wejidim. Wabuli wa NUP wabanyo ine kufuji ongo ina amani. Njagala onsange Kampala. Oba watu wonna mu Uganda. Onde. Onde teke kimbele mbele. Loli kakasomu chusi. Kankubuze mu kibuzo. Kampala yawambwa abantu banyarwanda barwejema ba Paul Kagame bayoweri Museveni n'abalala. Owulira olwamala okuwamba Kampala ne bakuba emundu okujijja Kampala paka Kigali ne bawamba Kigali olwajijja Kigali ne bajiyingiza Kinshasa. Eyo kyali Christmas party, kyali kulya ice cream, kyali champagne. Kampala okujiwamba kyali kusaga. Neba wamba Kigali, neba wamba Kinshasa. You cannot mess with us here. Buli munnalwanda wali 911 kali ntalo. Ogomusegwe kisa kye kugenda kumugwa mbwe batwe bafanagana.